sirabanga ku Mutambala mweru wabula nalaba kiwuuwa bannange embwegeziwe emmere obwami nti eyaleero emyusa eyajjo n'ozibuuza nti eneefumbwa enkya eneemyuka mukwenda oba ssekiboobo. Nze nno wendi nsensebusa obuyobyo kubanga essunsa likaayuuka era olwaleero ngenda kutungira ku luwuzi anti ezitali ntunge ziwubira. Bassebo ne bannyabo mwebala okumpanga ekyanyi ow'amali bukyawe ennoga nange wendi nzina gunteese ng'ow'ekiwamma azaalidde mu balaalo. Ntuuse n'embuulirire ey'olunaku olwaleero naye ng'atuuse nayo nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere. Embuulirire y'olunaku luno olwaleero ekutuusiddwako munywanyi mulangira munnange omukulu Robert Simbwa asibuka mu Ssekabaka Kiggala eddambwe Mbusiro ava mutuba gwa Kaweesa ejjinja Kalooli ate nga musajja mulangira munnange. Bassebo ne bannyabo embuulirire y'olwaleero egamba nti Awagwa Ekku Tewabula Kalondererwa. Awagwa Ekku Tewabula Kalondererwa. Ekku lino muliraba lyagudde naye era bwe banaamala okulijjawo bwe riti mwana wattu wajja kubaawo obuntu bw'asobola okulonderera wadde ddene banaaba balitutte naye era n'oyo omunafu ajja kubaako obuntu bw'asobola okugjawo abutwale abufumbise obutonotono kuba Ekku libadde ddene livuddeko n'obulala obusanso omuntu omunafu bw'asobola okukozesa. Bassebo ne bannyabo ekintu kino njagala mukitegeere bulungi. Omugagga yenna waasenganga ku kyalo kyammwe bannange mukyakyankyanga bukyakyankya kubanga waliwo ebintu bye mugenda okweyagaliramu kabeggwa omunafu bw'alitegeka omukolo ajja kugamba bani abasobola okulima oluguudo olutuuka ewange olaba woofuna akasente nga ggwe naawe weenyigidde mu nsonga eyo. Ekirala omugagga asobola okujja n'agamba nti abannange ab'oku kyalo kuno nga tekuli luzzi munnange n'ateekako oluzzi kitegeeza nammwe mulina kye mumuggyako mulina kye mumufunako lwe lugero olugamba nti Awagwa Ekku Tewabula Kalondererwa ewantu ewali omugagga temusobola kubulwa kantu ke mugjawo nammwe ne kasobola okubayamba okutambuza obulamu. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere njagala ate nsinzire wano mbonge nje ku lubongo tunaddamu.